Nkyaleero abasuubuzi b'omukibuga Kampala abakolera mu Zainab Aziz Emporium bazinze ekitebe kya poliisi mu Kampala ekya CPS okwekubira enduulu nga bawakanya ekyannannyini kizimbe Mansour Matovu amanyiddwa ennyo nga Yanga olw'okubajjangako amasannyalaze. Bagamba nti basasula obuwanana bw'ensimbi ez'amasannyalaze kyokka ate obudde buziba omugagga nannyini kizimbe n'agajjako ekireetedde amaduuka gaabwe okumenyebwa nga buli kiro. Tetubaddeko nansonga yonna ndala etumwetaaza kutumuja security masannyalaze agajjako saawa bbiri naggalawo n'olwa yasobodde otunnyonnyola nti bbiri ya gavumenti y'amasannyalaze ebadde muli bubi. Abasuubuzi balumbye woofiisi za Mansour Matovu ezisangibwa ku kizimbe kya MM Plaza nga baagala bannyonnyole lwaki abajjako amasannyalaze. Wabula bwe batuuse mu kifo kino ne batabuka nga baagala kumugajambula. Kyokka poliisi eyanguye okumukweka ne mugalira mu woofiisi ye naye oluvannyuma lw'okwegeyamu eyongedde okuba bawanvu n'abampi okwetooloola ekizimbe kyonna n'emusaba aveeyo ayogere n'abasuubuzi abannyonnyole ensonga bagisaako amasannyalaze ge basasula. Ate mmita bazisibira eyo fesiyalaba na ku mmita kuno kunyumba tekuliko mmita nedda biru baleta nditi kuno mmita tekuliko mmita kuno bagende eri mu lugudo eri gyebavane bakuwa biru si wano ku mmita tekuliko kuno ku nyumba mmita tediko kwetabese ndikade nyumba yo yeno sebeze zino n'emmita twali tugira byiko. Naye akulira ekitongole kya umeme mu Kampala Jessica Zuwa bwe tumutuukiridde ategeezezza nga bannannyini bizimbe bwe balina okusomesa abapangisa baabwe ku ngeri gy'okukekerezaamu amasannyalaze. Tukubiriza nannyini kizimbe abantu bayige okukozesa amasannyalaze gaabwe okukekkereza amasannyalaze okusinga okugajjako ekiro for security reasons. Oluvannyuma abasuubuzi bakkakkanye embeera nedda mu nteeko. Harriet Namukasa, Ntege Williams, WBS TV, Kampala.